Kuno kusima kugendeli kamoka Kupate consultants Balina take tunjeri tundi wanga tebe sigwa Balina awasave ya balundi Ngatete balisa vyapa Bako bakumpa kula ze vyapa Ngaza kumula kono una Kulwente wewe basangiwa Eruho wa kukamoga hause Umasoka polisi tata mkubuze Chipande wechiri cheraga Sewa sanyi sekula Eri nyangali kuseseza Oye ya singa Abze, abze Nangi njabi igampola ampola Aba nyangali jo Nize kamoga Muhammad Mbuza akawari wakude TV Nwa polisi ayo mwena Kwa isa nereko ibi Kali yansi Kusaya mwena Pasif siro bakubiza ne statizino muzisina ko mukadara zo bweki muzisibe siza amaseka nakuza kwa abasilam bada siba pozi ne kwisa bina kwa ndo imagola nadala umbe ja sar na linya natu be masodi wa mara bihe kutiye bdala ebibuzo bibuzi dua ringi nyoro nakolwa lero erange na kubanga soma ku bibuzo byamwe twabikenga tufuna answer ebere okubanga ekola ki ejibwamu eri ebibuzo bya no kuyambiwa mgeremo bendala ona wandi senaga mantino omuntu ngatali wa family yafe asobola okusaba letters of administration kutakalia fe ere kya pasinga mbanga nze nchikwese lands office asobola okumuwa ekirala oba nedda ye male faruka buyikwe omwana wekobe faruku sunda asuku saba ndeso family ya mukinga kisingira abenzo kubanga omugenzi omugenzi nga mukiramo yake kiramo kiramo ekyo nga executor wacho oba kirika mukola nga si family member wa mwe nga jinga omugenzi ya pachi sitira kwacha budu nenga omugenzi yo basara enzo musara ogwa naba ngumba family tena gwe sizi lukiza mukwano gwe yena gamu ndiyo yaje kutoke kiramo kyange mukola so nabanga amulonze nga jitukira nawe mukola atabana wa family Ninga wabata chiwata bata chile se chiramu mu family member muso kutula ni mwironda mu ani anafuate ngabo kubantia aguruka nyimtu byo mugenzi ninga asulukonda ade family member mu kisoboka oyi najanga yilo tubize chiramu cho mugenzi kubanga mugenzi cha basazeho cha wadanze mujiramu cha bayagala kimukoliwe ko gabude mulambo ensene Okay, yeah. Ndoza mkono kwange male omwana ekobe odi dua munyo era ne mbabonga ko mwena abedira ekobe nti mugamba ki mu kintu kino fetu singa onagami nti singa omusango gwetaka bagusalanga mu koti siriyo omulamuzi byabasazeo biba bitufu kubanga empapula bazimpa naye nagano okuteeka ko mukono era nkoze ntia okulabanga nyambibwa ye Edward Lukwago nga asinze deka kiri kuru Edward omulamuzi ka star salao nemuwozo musango Te shiga mantu budotage ni mukoti bajja kuno kugusala bamuza sala kusinza kubujulizi singa bakwe papola no gano sayini ngako eto tejja kusimiliza case tejja kuja musawe tugugudeja kuuliro asoli alago bujulizi mukoti ndi ba ku serving papola no kulachi yadi wagana yaje kutika mukoti nazimuwa ni nazigana so tukuja gira maso era ne byabasazeo mulamuza wanga asazeo biba binya ku kwatira mu bya no bigindira arako kuruwa kanya onda kumala kuda mukoti Tuwenda kuchalo, unogama mamuza sazi sabi kiliza Wana kuma kuda mkoti, ufuna ukubu wakanya, ufuna ukula apiru Wana kula mkoti, so bia sazi wana kubikiliza Wana ukubu wakanya, atuwe wana kuda mkoti So wana kusabi nzi, toga anagina mkoti kubanga Tekuja kuimira ule chuma utu wogani ugenda Tukuja usangu, tukuja gira maso Kuja gira maso, ilaba gusari Bani papalazima kuwa, baga mwato gizi mkoti Waja kulu msangu, atuwa gusari in your absence Okay, yes. Mkwano kwa ngendoza nawe odiduamu, ila ofunye echo kudamu Onagami nzendi mufuzi wa boda boda wano mkampala Nsobola okufuna ekyapa nganze era nga kiri mu mannya gange. Kinneetagisa ki okufuna ekyapa nganze. Yerugemwa Martin ng'asinzidde Kampala. Mwami Rugemwa, osobola obodaboda osobofuna ekyapa ekika kikyo. Ekyapa si kya baloya, si kya badokita, si kya basawo, oba si kya bamagye. Naye omuntu wafe wa bulijjo osobofuna ekyapa. Tolina okukola, olina okukweteka omuntu waga okusevinga. Sevinga ekyo, olina okusevinga sente ezo. Bw'osevinga, n'obanga okuŋŋanya sente. Nogenda nobanga ogula kutaka omuntu omutuufu tuna okumanya nga tuna okugula taka soka weke nenye ebintu bino gogula kwa emutuufu ekyapa kino watakiina wabata ina kyapa tota ona kugula gogula ke ekyapa kino manyage mwase protein namba nibwo kuna bogere mwana ofisi ozo gokebereko okoleko saachi ogenja kwa saachi yagula taka lino so okebereko okunonyereza taka lino lilie bwe mwanzo kubanga yeteka kubete si akwa kumula ku kyalo nga yitaba nga si kiche so geno okebe bwa gogula taka kila kubira kumula ofisi okebereko mgami ja kwa ta protein namba eno Baja kwa information ni jukwara ko omanyendo ya kuguza yali muchapo togula taka anti dem togula taka ngo ya kuguza si yali muchapo kubanga byo boguze ori yali muchapo abata bimanyiko so soko omanye gogula ko yali muchapa asoku mwesendezo kubanga zimwa changu nokuzimujako chinzo kalubirira
Singa mba nonze chiapa nga chirimu ne transfer forms. Nenchituwala mulanzo ofisi, neba chichusa ne chida mmanya gange. Awomba na muruantia. Ye naziwa Anet. E Masaka. Naziwa Anet. Chiroto chunga. Naziwa. Echo wakula mulango wanga mubi. Echiapa tebachiru nda. Noganti urufunyi. Nida. Wapata fana kuna sendi. Namuni mne transfer forms. Yes. Oroziba ansa hini nge nina. Inzo fango yu sendi transfer sa hini nga. Nenga ingojiza mbujiza manyagu. Nika chiste gizanti chifa chicho. Kubanga transaction ye chapa bwino kubala willing buy willing seller ahuguza agalo kuguza nawe agalo kugula neka tugoba wachigula kwani ubuna gena na kuwabira mukoti ndio wabbe chapa oba mubbi chobo oba ronze chapa dilalanga gena ku radio ida ku tv olange chapa kwenze oli bwana jana nyicho akwe wika simo ka kuchironda nayo gena ngandi ochichusa ndije ne manyago oba wachikula manyanje ogoli umusango iraka sana anakutigana kuwabira abajja kufunana kubanga oba mubbi ekyabo tebachironda bagula chigule oba yagakula chapa fura sendezo reka mpola mpola ogule chapa icho ne ogandi ochironze tebachironda era bakuzwa nti ochironze ochizwa nti kamanya ogoba musango gwa nagoma era bajja kusiba so tobokola oba chironze kirangi kubanga toga nti chironda aba mubbi kuchaye chapa kubanga joba biwandiko oba okay. Yakubuza wachigula kwanda genewe yakuguza bajja kujirita oba tojirina tigeza oba mubbi era bajja kuvunanibwa omukulu wechika yagano kumpe baluwa okugende wa administrator general kati ya kajigenze mwetano tusobola tucho kugenda yo ngate tufunye tusobola tucho kugenda yo ngate tufunye baruwa ya mukuru wa chika kubanga atulemeseza emyaka juweze Sempagala Richard ngavaluwera ku Sempagala onyo ino kumanya nche bintu ali msajino byakusaba tukuri ko requirements za kusaba ndikuja kuya ke baruwa yo mukuru wechika nedda echo goche tikambodesi ndi mukuru wachika twetagira chajino sagwe Mr. Bogere oba Mr. Mwanje wagaye ntibaje kuti baruwa ichika nedda twabe kutuma biba kutuma iba bilala baruwa baruwa certificate yeruwa erango mugenti ndi yafa baje ku baruwa ogende wakao district mweronde mba administrator wa munega ono mukuru wachika taina wo gandi ya gani musoke mtu wenga family mugende yo tibaje kusaba requirements ndi ke baruwa ichika nedda echo oba oche tembutisi no gaba muna ina ko buinza taina buinza bintu bya mugenzi biba tibanga bimanyaga mugenzi tata mwe mugende yo mugenzi yo tata yafa ne baro tujja kutuma baro ajja kutuma net genda or death certificate yakasa do mugenzi yafa bagane kola ku muntu mulamu nga jali so gete baro yakasa ntiti yafa ba RC baje kusha ku RC mutu family meeting RC mwerondem ani anatuga mtu mugenzi to gamu mkuru chikaganyi otobutuza miaka 5 mingi nyo esinga dina administrator okay hamukwana kwa ngenda kola ku kunsimbi katono ngomewo net bila bila kusindika chibuzo na kusindika ubakabo tusobola busoma Kuno kusima kugendeli kamoga Kupate consultants Baline take tunjeri tundi wanga tebe sigwa Balina avasave ya balundi Nga tete barisa vyapa Mako bakumpa kula ze vyapa Nga zakumula kono una Kulwentebe weba sangiwa Eruho wa kukamoga hause Umasoka polisi tata mkubuze chipande wechiricheraga Nenga wanuwe nyimilide mchali no mkulu kamoga Eranga ya mkugugubi ya chakwabi tuliko akanyomero kano Nenga kujikisa tuino vinyomero bunji tuina sports tuino lugambo tuina triple play Biono kena kuwango bila mchicha cha weekendi guya katue yungaku Mkulu kamoga ulu mlarabu zize chibuzo na gamba Nti nsaba kunta angaza Ntaba kunta angaza mu Enja uledu wakati walizi, sublizi, ne Maryland titles Era chiche chisinga kubulunji. Singa amba njagala okugula ettaka. Chiche chisinga kubulunji singa amba njagala okugula ettaka. Ye Makanga Faruko nga asinze demo tongo. Makanga Faruko. Ebyo nabi byapa. Chapa cha lizi. Choino kumanya njawo lechirimu. Nti lizi. Chapa cha bupangisa. Bulike bange kumu. Bulike miaka. Ana muenda bachinda muenda. Chibuwa upangisa. Bulike miaka. Atesa blizi. Onafunye lizi. Asoro kumuwako aneyo kumulizinga anaoneyo kumuwako kalizi nicho ino kumanya katabuliza waka wakozi ono wao ya pangisa miaka na mwenda aide itajia kuwa jisuka kujie pangisa chigeza ajia kuwa mitiniko mpangisa tamiteke miaka wa asatu chigeza ya ajia kuwa abili mumukaga wa abili mwetano wansi weju taiza kuwa asatu mugumu ngechisika zaka asatu so sabulizo manya kumanti abo ulia wafunalizi abani ainafo wakulizichi wa wadeku nia tunafuna chapati sabulizo nisho kumayufuna kundagano yuri yafunalizi banga babu wandike anzo bango ri ya muwalizi ngati ya mukiriza umuri wakawali ntita mukiriza kusabulizi inga so kwetegeze mwenye kwa sabulizi ichapa cha mairo cha chapa echo wananyi wengu meredi bochigula obo chuguze miaka ni miaka tichiri kwa tichiri kwa kubupangisa obo chuguze umano mzu kwa jati sangao tichiri kwa miaka wa miaka na mwendo wa miaka jina mwenda nyoda kaso chugula obo maze nyongo obo ugletaka chitani sinze kwa mwenye kwa kubanga yu tuina ya mkama umala na chonga tu walizi
aina mukamawe bichakola aina kubanga aina kumutegeza ko ngira kusabulizinga ko oba mwategeye dagalanga lyo kufula ko oba ko komasho tanya kutimbaka residential so uno kumanya myroland title yesingo burungi ko byonna kubanga jo teina ko banga gere basochigula obo maze. Okay. Yes. Mpozi mukwano gwange ndoza nabo didwamu ekibuzo kyo kikoleddwa ku mugere mu bendala. Ono agambye muno twategeragane na nyine ttaka okutuguza ku kibanja okutuguza ekibanja ku ttaka lye. Natulamulira obukadde bw'ensimbi butaano mu 2010. Kacha tugamba tusasula obukadde mwenda lwa kuba nti twamusasulirawo waliwe yalamulira kino kiramulwa kitya ye Kayima David nga sense de zero we. Mukuru Kayima nanyi ttaka babanga ya kulamulira sente nino notasasula. Tegeza mwanyu myambu nyumya mbozi ene transaction manyo ino kubanga omwako ku send niwo banga walamuza notasasula ko carbon otamusiba ko ka deposit ko nakonna autowe balanga gwe yagula tegeza tuwasasula ne singa omwako ya dimitwala 5 oba ya dimilioni imu awama inga mubuguzi niwo banga walowoza ko bulowoza mwanya ntwo nyumya mbu nyumya mbozi kubanga temwa waandika so ino kumanya oba mwanyu myako munyumya etotoja ganti twala muziganya milioni 5 na 2010 abako emino kuyambo ganti akongeze kusindi ayinza kusaba naga sija kuguza bagana toja kubajo joku mwabira mbu nanyi takaganyo kunguza wakubanti museze mwa takazagara pino kumanya oba twaza sinya akola mulide sasula ko omainti aina za kubanja oba twaza sula ko nga wayogram bogezi manye sisi transaction wano kuba obuandike nanti wa musasude kusente era balance ya sente kwezi ni mutaka ne munda kanje bamukoze watu mwa kwa sente awo batu wagula wawa banyumya mbu nyumya bozi na nanyi taka. Okay. Yeah. Onaga miti na mwandu no musika ani asinga munno obuyinza kuna mwandu no musika ani asinga munno obuyinza ku bintu by'omugenzi era nabuuza bwabagula kubombi agule kwani yechagula nyima vine nga sense de semuto ngo chagula nyi abantu bababiri yedola banga bonaba ino obuyinza nete kuri no mwai na buyinza ku bintu by'omugenzi na mwandu no musika kanchidem na mwandu no musika de kuri ina buyinza ku bintu by'omugenzi okujjako nga amaze kufuna barua kwa bakoti eye mwo buyinza kutoka ino obuyinza ibeta ita administration wabata ina tajja kwa ramiga majestificate ye ajwali ajwali mwandu office etuse chapa no musika tajja kwa rachifundi kwachi agene mu mwandu office batuse chapa okujja amaze kufuna buyinza kuva mu court so na mwandu ina buyinza ku bintu by'omugenzi na mwandu no musika tayina okujja ko nga amaze kwa upgradinga nagira mu court nafune barua eye mugiriza okudukanya ibintu by'omugenzi watajina tutara kumwa sende kubanga tajja sura kuchusa cha pecho cha ina tajja chusa gira mwandu office agamenti nze na mwandu mumpe digesto aja kumuga lete barua pa mukote ganti yegwe mtufu oyo obata ina barua iyo tayina cha inza kola oya dinaka mu ya dawa edana mwandu ya daba musika tayina cha inza kola kuchapa so mugambe asokwe afune barua iyo watayina sende muyambe ko mu byensimbi kubanga tuanza sinzo zisingo mu ndizi mu byensimbi mukwate ko mu byensimbi tagaragani bana bafunya ubuyinza awozuko mugure ko no watayina buyinza awo wabata kuguziza kubanga tayina buyinza bukutunda tayina buyinza bucusa cyapa mu byeta katufuna tugula ko ya ino buyinza anya ino buyinza kola transaction yero wabata ina buyinza ebyo awo watu nyimya bwate musika. Okay. No administrator ye mutufu kola gana ye mu byeta kasose musika obana mwandu ote ona gamati nsobola okusasula omusolo gwettaka mu bitundu tundu singa mbanga njagala okukyusa ekyapa era ziba sente meka okukyusa yika biri nga nsinzi de mubende Sempija Richard Rashid bwacho bwatubuziza mukuru Sempija omusolo gwettaka abakugerekera omusolo nogenda wa chief government barua nagire ku musolo nti milioni 2 ba milioni 5 ba milioni 10 siza girgid sere sasule bo kagwirawo obaza awamu kusasula bitundu kubanga manya lisije ja kubere emu transfer oyinemu elikoti ne consent oyinemu choyino kola nti yo oli aba agulosa olegestwa aje kula musoro kusasula mundu gumu oba mitwala 5 ngajili mitwala 5 milioni 2 ngazili milioni 2 so sigamati yasasula ko bitundu tundu choyino kumanya mundu gumu tiro kwa sasula bitundu tundu ne dagwe so kola zikunganye ziwero sasula rumu eto lindikiriza nyo banga kuita kubanga bitaka banga bulyo litawo sakabali yongeza ibanga titi yakatirika bei obala diyongeza boyo yongezi bei so choyino kumanya oba bakusoje sente sasulirawo oso chuzo banga bata sasude sente zo tichijaba tichija kuchuka lige soft titles aja kumla kula gundi sasude musoro ziruwa so bakugerekede sasulirawo ndi sasuba mitundu sasuba murundi gumu ngawo chusetaka. Okay, yes. Mukwano kwange bwatyo bwe tubadde olunaku olwaleero njagala omukugu atubeere nga tusiibula tuke nga tuyengera naye ndowooza ebibuuzo bibiddiddwamu bulungi nyonyini ddala era nga nkakasa nti nawe alina kyoyagala ogamba okyayinza okusindika ekibuuzo kigenda kuba nga kiddibwamu ebiseera ebisinga budde bwe butukwata naye nga ansa zibeerawo nyonyini ddala osobola okumbuuzaako n'ongamba obubaka bwange bwe buno nja kubusoma tova ku kintu kya wiikendi omukugu katusiibule tuke nga tuyongerayo. Nga bulijjo obudde bwe butusalako pozi tujja funa akadde inshallah taala kuba mukago wejja tujja kwa mawera wanu kuongere ku
kulambula ku bintu bino bita katafunye okuddibwamu sokuba ku simu yotundira okujja kuba tusokuyamba pozinga akakenjawulo sokubuuza ku clients baffe abaka moga pale consultants tubuuzaako babale nnyo okutuwagira pozinga abana Uganda mwenna tubakubiriza mu byetaka mubeerewo n'obuntu bulamu mutewe enkolagana ab'ebibanja mutewe enkolagana ennungi ne nanyita kubanga nanyita ye mukama we nkumiridde kutaka gwejja okwetaaga oba obazze mwanirize muyise bulungi kubanga ye mukama wo kuno okusima kugenda eri kamoga ngopate consultants balina ettaka eddungi eritundibwa nga tebesigwa balina abasave yabalungi nga te tebalwisa byapa Magoba kumpakula zebya pa ngaza kumula konona Kulwentebe we basangibwa eruho wa kukamoga house Umasoga polisi tada mukubuze kipande we kirikeraga